Mukyala wa Bobi Wine abangi gwe mmanyinga Babi Kyagulanyi era ng'ono akolera mu kampuni ezimu kwezo eziyamba abakyala okwekulaakulanya bannamwandu okubaako we batuuka n'abaana ab'obuwala abavubuka okubeera nga beekolerawo ke beekoledde mu bulamu buno obw'ensi eno alina omukyala omu ku abo be baayamba gwatuleetedde olunaku olwaleero era ng'ono yamulaba mu 2019 nga alyeri mu mayinja kwali kwegamba nti yatandikira ku zero kati ainawo ke yeekoledde era nga asobola okuweerera abaana be school fees asobola zisasula buli kimu asobola kyekolera yeepangisiza akafo ate ne ssente kati asavinga n'okusavinga naye nga fruits zonna zonna zaafunye zivudde mu mukyalo ono ne organization eno eya Caring Heart Ministry eya Babi Kyagulanyi gyalimu okubeera nga baamukwatako mu bulamu bwe bonna bonna kubanga yatandikira mu kunoonya mayinja naye kaakati essaawa ya leero omulaba nga ka bizinensi ke yeekolerawo asobola n'okwesevingirako ku ssente for future use ne ziba nga zimubeererawo mu buzibu bonna bonna bonna. Singagira abaana kuba omuntu omukuto genda ddumusuulako naye omwana obo ine ebipimo omwana bo osobola bagereza n'ogamba mwana wangu ndiyekana bwati oyo kana katitebi kati kankamugire bwe kati njaka muto yakajja munyumira era kasobola tuba kasobola basanga abaana babazadde bali mu nju gwomwambaza wambaza kati ye kati ate ye omwana waba akyagadde n'oluusi okukikaabiramu kyawulaulira chance erofya chance n'omwana nenze situnga nti ino mbite kugiso era kasita mbitumawe kikati nga bobiraba bingi era kinga mbitunze nenga bingi nabakola yena stock ya December mbiteka kutesi musawe nenga bulungi Omwezi kati kisinziira kuba kati ekitengi bwe kireeta nga kiramba kijja eri ku 200 n'ekitundu 300 n'ekitundu oba 300 oli ng'oba kumubiriza n'agamba kale nja kuwa 300 kati oli waba atuta ekitengi kyokka n'ofuna 300 n'omanya nti n'owati ogumu gwegemagwa ebiri n'ogitereka kati ewiiki nyinza ofuna 600 kati omukaaga ogwo oluusi batuuza ebitengi nga 200 kati nemanya nti tuze bitenji bibiri funyemu amagoba ga 200 ebe 300 nazikwaga kati nina ekibiina kya poesa ningamba kati nze okwesasula ninagulayo emigabo zino endala zisaving kati bwe ntyo bwe nkola nesasula nti nengula emigabo nekusavingayo nesaving enda kujanjikiriza emigabo Kwa sababu kwa nini tabo kumanya wajengule mbele na kusema ni kwa nini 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 kw
manya nti wi kubaka tulwa buli kwa kubiri sigenda zige wakati wa roku le lutu kani waka mpe sevinga nga manya nti nina plan nyingenda wa wezi jeo mina mtaumi la wezi jeo wenti mwa nyingenda ila kati mbade nagenda na hivu mbade nasange bitenji tebya uvirunji mbade nagule bitenji nga bitano jeso kubeza kudispoa nye katibia wedeo nasika za chini chokeji na makule masanyo senyo okusanga ngoli mu mbeere eno enungi eyeeyagaza era kiraga nti omulamwa wagutegeera nnyo era sejjusa kubanga oli mu gurupu eyo gye twasalawo okukwatirako ate era kinsanyisa okubanga omuntu waba akukwatiddeko akasooke wasigadde neweeyamba era katuweeyamba ogenda kunyamba okundigiriza okusenginga n'okugula emigalo si bwe kiri Kwebale kukirabirira kifaanana na bulungi wabula ekyala nikyo kyagala kituufu kuba n'enfaanana gye kifaanana mwekyagala. Oli ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkola ennyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala, sigadde nze Roger Malobozi.